Agaliwo family omukulu Barbara Kyagulanyi Center Bobi Wine balabiseko Magere nga bagenza okukyalira ku mulamu waabwe Barbara Kyagulanyi wabula tebasobodde kubanga bayingira olw'ensonga nti ab'ebyokwerinda bali mu makaago tebabaganyiza kuyingira. Kino kyanyiza bannayuganda ab'enjawulo nga bagamba nti ate gavumenti egamba nti ne Kyagulanyi temunoonya temuyinaako buzibu lwaki abafamile ye baba balemesebwa okuyingira okulaba ku mulamu waabwe. Mu ngeri y'emu omukulu Mikie Wine yasabye gavumenti nti ejje drone mu makaage olw'ensonga nti abaana be tebakyalina mirembe bali mu kutyago n'amalala mangi nkuletedde mbujjuvu oli ku drop updates you like nga video nga tandika subscribe na channel Gompya atotaninge on nakadesi that missing update nemu okuva Uganda ine ndowooza so kwangu giteeka mu comment section kankuwe family omukulu Barbara Kyagulanyi Center mu omuline Mikie Wine nga bagamba nti ab'ebyokwerinda babalemeseza okubanga balaba mulamu waabwe. Oluvannyuma lw'okumala ebbanga ng'akulira ekibiina kya NUP Barbara Kyagulanyi Center mu nga yadduka mu makaaga Magere, minisita w'ebyamawulire Chris Balyomunsi olunaku lw'eggulo yamutegeeza nga bw'atagwana kweteganya addeyo ewatereera entende kubanga bonga gavumenti mpawo kye bamwetaaza. Omukulu Kyagulanyi ye yasazeemu kwekweka naye tewala mwagala. Nga bawulidde bino abooluganda lwa Kyagulanyi leero bakedde kubiteeka mu ngatto okugenda Magere balabe ku mulamu waabwe Barbara Itungo ng'amaanyi bagajja ku bigambo ebyayogeddwa Chris Balyomunsi. Kyokka nga ne wankaaki atuuka mu maka ga muganda waabwe balengera mulengere amaanyi gatandise okubaggwa anti amaaso gaggukidde ku bakuumaddembe abatasalikako musale. Newankubadde bafubye okubannyonnyola nti bo ne Kyagulanyi bagattira ddala omusaayi banywanyi nga n'ali mu makaago mulamu waabwe yennyini abasirikale balabise nga si beetegefu okubakkiriza kusukkawo. Mu kifo kino tutuusewo okusaawa mukaaga ez'akalasomayanzi kyokka enteeseganya zikandaaliridde okutuukira ddala ku ssaawa 9 ez'olweggulo nga mpawo kituukiddwako. Bano balabye embeera teveemu kalungi ne basalawo okwetegula ekifo kino kinnyana mpindi ne bawayamu naffe. Mbeera mbi nnyo nti wetutuuseewo ate batulaze nti balina gwe balina okukubira ate akubiraani ne batubeesaawo essaawa nga 4 namba tuli awo paka wetuvuddeyo. Waliwo byendaba ebitambula ku social media linagamba nti mwami Kyagulanyi ali free atambula bulungi nnyo but what can you say nga namwe we mukirabye? Tutuuse wano nga tulowooza ebigambo byabwe bye bayogedde bye bituufu naye ate nga bikontradictinga n'ebikolwa ebiri ku kifo nti nze muganda we olaba sisobola ku accessinga n'amakaage oba mwali oba taliimu. Byonna bye tuwulira bye boogera tuli wano mu kamera nga tubategeeza bannayuganda mwenna omukulu Barbara Kyagulanyi Center mu talina ddembe lye. Katusobola gamba nti tomwinaako buzibu nga bwe bamulabye Gomba bataddewo jaamu ne bakebera buli mmotoka. Mu butambi bw'azaakolera ku ttale gyali Kyagulanyi azze ng'akiddiŋŋana lunye nti okudduka mu makaage yamala kubagulizibwako ku bulabe obwali bugenda okumutuusibwako kyokka bino byonna poliisi ezze ng'ebyegaana nga n'ebyokugaana abantu okutuuka ewuwe ebyessammulira ddala. Bagamba tebanoonya then bagenda ne bamenya amaka gange baali baagalayo ki ne bamukuba mukazi wange nga babanja Kyagulanyi lwaki tebampita. Mu kaseera kano mpawo ayinza kakasa Kyagulanyi gyali newankubadde bwe weetegereza obutambi bwazze ng'akwata alaga nti mu Uganda mwali. Ate era omukulu Mikie Wine mu ngeri y'emu agamba nti gavumenti ejje drone mu makaage kubanga abaana be bali mu kutya. Buli ku makya n'ekiro nene boba mpozi ng'ogikwatidde from a distance ne bw'oba oyagala okugira esimu bw'oti okukola era ne kamera yagikutte yabadde yeewaka naye bugezaako okugira esimu bagiwanika waggulu nnyo nga bajjako n'amataala ekiro kati abaana nga b'omanyi abaana oluusi babeera bato ne b'oyagala okubakweka ekigenda mu maaso at the end of the day bamala ne bakitegeera naye ne kibatraumatizinga. Nze ekyo kintuuseeko era nga drone zitanga olina jje nagamba wamma mpweyo sente meka nja ombulye information efe wa Mikie Wine munda olwo nga bagamba askari definitely askari najje nagamba tunango manyi boss waliwo abami bazze mu motoka bwe bati ne bwe bati bangambe bwe bati ne bwe bati so nange kenyini awuba machi ndi muntu mukulu manyi kigenda mu maaso mu ggwanga n'ekintu amatayizinga so bannange ekikolebwa si kituufu kikyamu era nkitonda eminga. Byebyo obadde ku drop update you like nga video eno subscribe nga ku channel Gompya ate taninge on nakadesi that missing update nemu okuva Uganda mubere bulungi.